Okugezza akabina kokka, nkiddamu okugezza akabina kokka. Mwana wa daddy, tugenda beera nga tusoma ebimu ku by'osobola okubeera nga okozesa n'ebisobola okubeera nga bikugejjesa akabina kokka, oba n'oba ng'ogejja akabina kokka oba onfuna. Wetwogera kabina kokka, teri kipaati ndala egenda kejja okuggyako akabina kokka k'osiizeeko oba onfuna mukwano. Bamutaji kojja Sema muwoomya oba kojja Sema n'eddagala. Mwana wa daddy, gwe ali eyo ng'oli mukyala ng'otawanyizibwa n'endwadde ez'omu kisenge, ovaamu amazzi ag'ekisu oba agawunya obubi, ovaamu amazzi amakutufu, simanya gwe wabula amazzi, bakutuuma Nnabukalu, simanya obufumbo bugaanye, eddagala weeriri mu bungi, tunda eddagala lya breast farming, simanya kulukuta amabeere, ebbeere lyo lyagwa, simanya bbeere lyo ttono, wandyagadde okubeera ng'oligejjesaamu, wandyagadde okufaaminga, wandyagadde oli lifting oba olisitula, eddagala weeriri eriri nakyo, nkiddamu eriri nakyo. Mwana wa daddy, ntunda eddagala erya lucky oil oba erya muweebwa, ng'omukyala nga toweebwa, omwami wo takuwa, omwami w'omukodo, eddagala weeriri, n'abeera ng'asumulukuka, n'abeera ng'akuwa, kubanga omukyala yatondebwa kubeera ng'aweebwa. Buli mukyala ateekeddwa okubeera ng'akola atya? Ng'aweebwa oba onfuna mukwano. Ntunda eddagala eggyako engalo ezaakona wakozesa ebizigo ebyerusa n'ebibeera nga bikulekera ekitwa dark knuckles, engalo bukonye n'ebikulekera ebigere ebikonye n'ebikulekera obukokolo obukonye oba nezigaana okubeera nga byeruka parts. Ntunda super whitening, wetwogera ku super aba agenda kwerusa wenna, full body whitening, obeere ng'oye eruka okuva ku mutwe paka wansi ng'ate oli balanced ng'ofaanagana ejja full package ejirako sabuni nejirako oil nejirako n'ekizigo ekinene obulungi ekigenda okutambuzako emyezi gy'esatu nga kwegambo genda beera ng'onyirira bunyirizi ate nga olususu balanced ate nga lugrowinga ng'olw'omwana omuto. Kyekino ekizigo kyokka ky'ogenda okukozesa okweyerusa kireme okubeera nga kikuwa amateeka nti totuula mu musana oba onfuna. Ekigenda okubeera nga kikuwa obulamu bwo obuli free mbu toteekeddwa kubeera nga otambulira musana. Nedda bambi, mbu ate ogenze ku mukono mukola ate onoonye wali akasiikirize omusana gukufumita oba onfuna. Jangu menga nkuwa super whitening, obeere ng'oyeruka biri ebyalagirwa, ng'oyeruka ngwa tukozesa natural plants, ebibala, ekizigo kikoleddwa mu natural herbs, mu ddagala eriri nakyo oba onfuna. Mwana wa daddy, ntunda kalaka oil oba kamuweebwa, ntunda eddagala ly'amazzi, musammula, pisuuka, museereza, muwoomya ne mubugumya weeriri. Mwana wa daddy, ntunda eddagala erigejjesa entumbwe, weyagala okubeera ng'ogejja entumbwe yo ebeere nga nnene bulungi. Tunda eddagala ery'akabina, weyagala okubeera ng'ogejja akabina ne hipu wamu n'ebisambi weeriri oba onfuna mu bungi. Gweyandyagadde okubeera nga ojjamu mugaba ku lususulo weeri eddagala erijjako mugaba ku lususu ne bubeera nga lufaanana bulungi oba swatch marks ku lususu. Tunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, ng'omusajja ateekayo obuteesi n'omala, ng'omusajja ateekayo obuteesi n'okola otya n'obeera ng'osammula. Naawe omukyala kikakatako okubeera ng'ogulira omwami wo akadagala ng'ako akafumita mbeewo. Mwana wa daddy, obeere ng'okamugulira okamuwe, ajja bbanga akweyanza, tajja kuyita malaaya, tajja kuyita bigambo ngaki, mugulire omugamba atadde kibulamu naye akadagala kaako, beera nga weekola ki, weeteekateeka sobola okubeera nga tunyumira omukwano. Nemu okubeera nga nkola ki, nga mpanka wanka oba nfuna. Mwana wa daddy, ntunda eddagala ntunda eddagala lya infections, ng'omukyala tawanyizibwa infections, kabootongo kandidda, simanya nziko, simanya osiiwa, simanya omera obutulututu. Mwana wa daddy, weeriri wansi, tunda eddagala lijjako black spots oba ebiziko ku lususu, black spots neziviirako ddala n'obeera ng'olina osolfaanana obulungi. Ntunda eddagala erijjako pimples embalabe, tunda eddagala eritangaaza olususu nebeera nga lutangaavu oba ebiziko n'obeera ng'ofaanana bulungi. Ntunda eddagala eribeera nga
likutereza ososo nalibera balanced. Katubere nga tudda ku musomo gwaffe ogwa leero okugejjesa akabina kokka. Twetaaga ekizigo. Twetaaga ekizigo ekya Vaseline. Twetaaga ne fenugreek seeds. Byebintu bibiri byokka bye tugenda okubeera nga twetaaga. Mono wadde okwata Vaseline ono n'oba ng'omumikisingamu. Osobola okufuna ensigo za fenugreek oba n'ofuna oil wa fenugreek. Tweirabira ne oil wa magejo naye akola bulungi. Wakuba yasembayo okwata ensigo zino eza fenugreek n'oziteeka mu mazzi ne zibeera nga zikira oba n'ofuna oil wa olive n'oba ng'oziteeka mu olive oba kale n'ofuna era fenugreek oil n'obeera ng'omutabula mu bizigo bino ebya Vaseline n'obitabula bulungi n'ebyekwata bulungi. Kakati omubiri gwaffe gunene abasinga twakapa wala emibiri oba emibiri gyasiba osooka n'obeera ng'ofuna amazzi agabuguma n'obeera ng'ogusiimuula osobola n'oyiwa mu kanya kukata omubiri osobola okufuna omuzigo omuganda n'obeera nga nagwo ogumasaajingako ku mubiri ne guta. Mwana wadani n'obeera ng'okwata ebizigo binene ebya kabina by'okoze n'obeera ng'omasaajinga kabina okuba eddakiika 25 tukamasaajinga tu lifting okuva wansi waggulu ng'odda waggulu omasaajinga mu patsi pati esooka n'ogimasaajinga n'eyambuka kumala eddakiika 25 then n'omasaajinga ey'okubiri eddakiika 25 tumasaajinga tu liftinga oba onfuna mukwano omasaajinga kabina okasitula okasitula ne mu side ze n'omasaajingayo nga wowumba. Mwana wadde ekintu kino kikola paka wofuna results z'oyagala. Simba okozeeko n'okoowa nedda bambi. Results zaakyo kino kikya siza nnaku lumu. Results z'ennaku ennya byebiri ebizigoffe bye tuba tukoze kubanga tuba tubitadde mu buli kirungo oba nfuna mukwano. Okola ebintu binene omalirizo siigako obirekako nebikalo okumala eddakiika nga 15 then nofuna amazzi agata buguma n'osiimulako then nobeera ng'okwata oil wa magejo nobeera ng'omumasaajingako waali era tumuyina nobeera ng'omasaajingako bulungi nobeera ng'otambula toyambala mpale zikwata yambala free dresses oba empalempale nga biri free akabina kajja banka vaayo bulungi. Sangibwa kasenge ku luguudo lw'ennakawuka. Ekyalibakita kasenge oluguudo lw'ennakawuka bali mu kibuga olinnya emmotoka ezennateete n'obagamba ngenda nnakawuka oba ngenda kasenge ku luguudo lw'ennakawuka bakutuusa bulungi akozesa booda era osobola okigamba nti ngenda kasenge bakuleeta bulungi kuba tuli mu senta teri atatumanyi. Mwana wa daddy osobera ngu nkuya ku namba yange eno 0706460376 ezana twashiftinze ne tubira nga tugaziwa ne tudda e Kasenge.